Amanya gange vampita Martin Ondeko in the chief executive officer wa Uganda Cricket Association. Ero twali tukola omukolo nga tweyanza abazanyi abakola obulungi omwaka oguyiseewo ogwa 2018 ne klabu ezakola obulungi. Tukiwaate n'obonna abafunye awards leero bagenda kukola nnyo okulaba tino ne next year we tuhaving awards endala za 2019 era bagenda okusinga. N'abo batasinze nabo bagenda kulwana nnyo tino next year bwe bajja okubeera kulya nga bafuna ebirabo. Sinali simanyi nti abawala aba Uganda bazanya nnyo cricket. Nenze wano ku mukolo tuwadde ebirabo era mpulidde nti basobola okutuuka ku standard ya waggulu nnyo. N'abalinsi nabo ne bazanya nnyo ne batuuka ku standard nnungi nnyo. Kyenjagala kyenvasebe wano nti bongeremu amaanyi okutambuza omuzannyo mu byalo. Ewange ndabeyo amasomero naye gagonna ga munisipalite ne nga tugendeko masomero ag'omukyalo ne bakkiriza.